Kulewa mmanja Zewa no katisikula nitika sikula na yemu oliwa daa kunga Nga nyingi zewa kachupa Naka ingira Nga ampara na Waluzangenda mutani kakukula Sara Wakorotia okukole mibuzo Nofuna Kumbe wafuna kumi na muenda Neba nange mwana gwe Nje Ira cyo tukoze owade e family ya fe ekitibwa okubanti tufunye muwala asobode okukora nafu na points zimutwara ku university neso kumbulire kuruna ku ruwali ogenda okukora ibibuzo toliranga mameme gakukuba watyanyo naye engeri gyoli nti olina mukama wesiga katonda n'abanti akuwadde obuvumu okusobola okukora ibibuzo ebyo Kakati Kakati Kosi chijo gendo kukula ku university IT Nenga osubi do kufuka Kukula mulimu chingo omaze Information specialist Information technology kakati chembuza kose gena kumara miyake meka esatu nengo ujete kikede ulaba tojiri na muku tia kuna mukama mulungi kakati chembuza chilala chemba denjagaru kubuza buonabo maze Atenze njagala bobo maze course yo nofune degree weyongero gende masters nazo zisome kubanga ndaba amagezi katu wako kalimo amagezi mayitirivu ngalaba 19 ekirala webale kunyuma olinga Beyonce soko chuke ko tunuleri tu chuka kati tulabi omuwala wabatedi mama soko akawatu ne weyongere ngo okole exercise olime kugeja kubanga bona ageja akawatu akokajigenda kubula duka ate wangambye teyagala kuduka na ye kakati nze kyensaba nkusabira mwana wange oberenga oweyongera maso ngo osoma mama wa muwa akaseko kumatama ina musanyu fenaguzi ndo amegeridenga supu wa dodo Ate nafe tukwenyumiriza mu nyo era mutukusabira muwala waffe oberenga okola ki oberenga osomera ddala ate singa nandi badde njagala ofuuke dokita kubanga onyumirwa okubeera dokita naye nga ne information technology nakyo si kibi kirungi kakati tuulako wali mu katebe naye ojja kunyumiramu ekifaananyi mama muwala w'abatendi Ndaba bwanyiridde kasimayiro keko kenyini Kakati kyembuuza kirala Muganda wo Sunday Ogenda leero kumulaba ku somero Mpozi wagambye ogenda leero Ate mama oyogerako ki ku kusoma kwa muwala waffe Amina yatonde eggulu n'ensi ebirungi byonna birimu ye kubanga ebyawandikibwa bigamba nti ani oyo asobola okuggalawo nga Katonda aguddewo okiraba obanga abaana b'emisota Berenga bagezigezi nga bana bemisotosa oraba ebinyonyi byo mubanga tebisiga era tebikungula naye atemwe abesiga mukama ibyo andi bigamba abesiga mukama balinga olusozi Sayuni era nze nkimanyi buli eyesiga mukama neye kwata kuye ali wangula
era banange nze nsaba mukama yebale kubawa enyumba no kujuwa mukisa kubanga ndaba mukama emikisa yeyo nagisumurude era nabaliranwa bamwe nabo mukama abawo mukisa muberenga mutudde bulungi mu mirembe kubanga kimanyi nti omuntu tayagaliza munne naye Katonda ye bwabanga akuwadde aba akuwadde kakati Sara mbadde njagala otandike okuyimba otuweyo akayimba otuweyo akayimba kamu otuweyo akayimba kamu nze ngenda kubayi kukuyimbira kakati di ichana nonwe si sundiri njyo heke sakati ibisoma hano nanu olindo hunde unyisa mu hekame hano niyo hano niyo hakesa hano ubona hano hakesa ubona kati hakesa aha sanu wicho okunde unyami isa katinze wicho hakesa no hakesa ni no hakesa ni has ni has fare ni hosu diambi ubona olusi kesa da si sudirambi ongelo hosu diambi wafu na focus wabana wafu kata no ebi habidu do si sudie rani si chani si chamu monesti katinze njagala okwimbira muwala wange Sara olwesanyu eringe lyensuso byenfunye okuba nti muwala waffe asobodde okusoma n'afuna points 19 kino ekituuse ku maka gaffe tekibangawo bukyanga ebyafaayo byamaka gano bibeerawo kuba omwana atuwadde ekitiibwa n'afuna points 19 kyemba genda okumuyimbiramu akayimba nya echi saje chinji echa lokola nange pena lingambuze na ye yanjaula akano te rede kuye tuli ifugira wamuna ye genju rabya kenyo tuli muimbi watu li tendereza oyomuka muwe chisa mori kemone mumi teko viena itamu viona wena lingambuze na ye yanzaula kakano ntewe deku ye tili fugira wamu na ye ngenju babe ya kenyo tili muyimbi watu tendereza oyomuka muwe chisa neunya echisa che chinji echa lokola nange buena lingambuze na ye yanzaula refuna emi Ndi dabula Ivan.